kale oli ku Uganda lifestyle wabale tugoberera agange nze wa Emmanuel mwe bade jamusinzira batubide ko mabuza ko ne balamusa ko mwena kana kanyobero atubira ne president his excellency owabanku bacheyo Calvin Kayanja the president himself in mulangeze ntelera kati president aba atulambulira ensonga bezino tambula era nkwaniriza sebo kale sebo obulambuli butya bulungi ndi musanyufu nnyo okay byansuso okuba nti ndi ku Ugandan lifestyle okay nzani gwe president sebo ate waliwo omulala so mba musanyufu nnyo buli balaba n'obulango ne batabubuuka no aba bakubiriza bulaba obulango to skipping mwe butubezaawo ogwobuubuuka ne beerabira nti tulina okubeerawo wano sheyalinga ne muna subscribing Calvin Cares eryetya tubeerawo mpola mpola mu kulaba nti tuyamba abali ebweru emitala w'amayanja wonna we bali ekyokubazza tetujakola mawulire kuba gwe mulimu gwaffe olaba nti bayambibwa okuba enduulu kw'ebyo ebitusinziza amaanyi n'okulabira ddala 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 nti ensonga ziterezebwa kulaba nti baganda baffe babeera emitala w'amayanja kulaakulanye ate n'abo ne tutabasuubirira abali e Uganda balenzi bwe baagala okukola emirimu egy'enjawulo olufe tulange gye tubateekateeka mu kasente akatono kuba abafere bawano omanyi babbi baganda baffe emirimu noonolanga bamubbi atajja gy'oli nga talinaamu kasente saate oyo bw'aba yeeteeseteese nga ayagala kugenda kukola n'akwata kufa abantu abatuufu lwaki abatagenda ne yeekulaakulanya kituufu kakati weekend obadde nekintu ky'otambuza ng'ogamba abaana nti buli amazeeko contract siyongera okoleki osayininge negwe muganda wa omanyi kitegeeza okubanga obadde agala kuddako kopowemu awulaki abantu bagabalinibwe contract zaabwe batalina waabwe kyenkunyonnyola kye kino okusinziira ku mbeera eriwo olwaleero omanyi nze amazima gali nzisa lwaki ova ebweru ojje wano ate osiraanire wano njagala wumulamu ate olozano wano balwawo bbanga ki nabo bennyini bakimanyi abeera ava ebweru namba n'amala wano wiiki bbiri ayagala kuddayo wa wabweru okuleka gwakikubya ennyo ng'olina by'okifunyeemu nga tokyegomba kuddayo ne bw'oba ogamba nti ova bweru kudda wano Uganda omalewo wiiki emusima ebyakuwummulamu embeera kati mu Uganda nzibu bannammwe bakomyewo wano bakyusiza oyiro wiiki emu ate tukuwa omusajja obeere naye munakani musogero jageetamu okitegeera bulungi so bannyinaze nyongera okubasaba era sijja kukivaako kubanga amazima amatuufu waswa ekiri wano Uganda olwaleero omwana bw'aba ayagala okuddayo ebweru akoze obwakadama bw'ayagala okubuddamu embeera yafuuse enzibu abantu baagala okumanya kiki eki embeera ki yatabuse wano obuzibu obuli wano olwaleero ng'oggyeeko n'ebya pulezidenti bye yatugambye nti abantu tebakyasala disitulikitis ezo zonna kwana mwezi kati singa oba oli eri kalamojja wammwe jjinja wammwe oli eri buddaka oli mbaale oli watirinyi onaatuuka otya ekampala okudda ku kisaawe ogende ebweru abalina chansi nga bakyali bweru Uganda weetantala yaki mu kaseera kano mu covid wave 2 okitegeera ekyokubiri tubadde ne problem emabega wali baganda baffe be tuwagira ogende ebweru mawanga ga Saudi beekulaakulanye nga bayita mu bwokukola obwakadaamu olwaleero Saudi yateekawo embeera nti omuntu alina ogenda ebweru ng'agemeddwa olina okuba nga we ogemeddwa omuntu okukugemaneddagala teririiwo kati gwe bw'onaava ebweru n'odda mu Uganda measures zino ogenda kuzisangaole ne zikulinze otuuke wano gw'oyagala kubeera wiikisi bbiri oddeyo ebweru naye ng'olina okwegemya empisa emu ogyekubye leero wayite emyezi esatu bakuba endala olwo ebbanga eryo lyokka otudde olinda bakugeme osobole okuyita ku kisaawe okitegeera bulungi ate ekirala nti n'eddagala eggwanga teriririna gw'ona ojja kubalooza nti odda wano omale wano emyezi mukaaga olujust oli ku byampiso ya covid eddagala eriwo lyaffe yaabo abatonotono kubanga nange nyinza okuba siriimu nze kwendi mu abo sebo ffe tuli bamugaso mu ggwanga awo bannamawulire muli battabbunyi kuba mu abatuusako bantu ensonga naye ng'ekituufu kyennyini kwe kulaba nti bannyinaffe tubabuulira amazima nze bwe nkugamba nti duniwalinga okole mba nkugambye ensonga entuufu bwonna dda wano ogenda kufuluma otya ekyo kikulu nnyo mubeere bampisa mu kaseera kano mubeere bagonvu nnyo kubanga bannammwe bali wano basiraaniddewo buli kimu kizibu kati buli kimu kizibu offices nzigale amakampani nkubuulira kino tegakyatwala baana bawala bameidi bweru
Mm. Ikuchisawe gendo tunuleyo la oba wali ya tambula. Ushitegera. Duwachi mm. nkwenkale jingo kudeka. Mm. Otuke wanu. Measures ze nkambwe ze batadde wonga tocha asobola na kuva mu district yo zikwatire wanu. Ezo zo era na twaba gambye nti atabanyi district yo yekomali ndabaye. Wanu kana kasera. Mm. Sika kwe ya gala. Kazibu. Nebuona de Uganda ratagenda kukunyumira. Togenda kulia. Echi soka tuli mu lockdown, teri bikujjo teri mabalo je wanu kola chi. Ijine miaka ja COVID mubere yoko mirimu mukole buli omwana onya weye galira anywere. Mm. Echi kutagazo da Uganda onya chi. Abasinge singo basu basombu akabozi sagala mbagala kabozi iyi ubadde we myaka ebiri muri ku butapu chukamba ne bilingebyo sigala ngo kambiriza kwebyo kana kasera sika akwegatta simaina sanyu je bali jana manyi gatta mu kasera ka COVID nkubulira ani agambi tumala budde muganda wangero genda kujja wana we gatte ne gatezo ulirenga bikutamya tono onyeka ruvini kayanja kuzza bwe bagaye COVID yatwana manyi ge kisa wana wachali wo musajja ina manyi agegatta Abasajja mwebareke Uganda, abasajja mwenabe mwareke Uganda, manji gaba guamu. Sente zaabu lemi ni mutejiri uo, tulimu curfew, tulimu lockdown. Abasajja mwebareke Uganda. Mwechemuro uoza chiche bali. Enako edutira wano. Goja kufa kucheyo, ode wano, ya gara kuwega, taga neba wa manji tachaga inaga kutusa kuna. Olugendo rubenga lukusazidebwerele. Olugendo rubenga lukusazidebwerele. Banyi naze mukakane mumulindemu katika nakasera sika kuwega ta, sika kufa bweru kuja wano kulia sente. Munoonye biyumba mwebareke da mukore embera ambiye Uganda. Mm. Nafe twagala kuduka tuli ku muliro. Kitufu. Ushitegera. Mm. So ate lwache tubagama mazima nti woba wafuna akani bakuyisa bulunje, bakusasura, mm. bakuwemero olya oli bulunje olya. Mm. Kola mwanyi nazogenda kutuka wano kude weru ngatoto ina woita. There's a case of business. Mm. Abasinga bale bawozaze wenjagala kudda. Teke business ngore. Mm. Abantu obuli red business kwezigwire Kampala kati. Ee, kwa kana kasera nyacha akola business okuguzani. Tuli mu period enzibu nyaba ntibaina sende nebyo tunda teri agenda kubigula business zikwa bali dachi kana kasera bye birowozo byo kubiwumuza amosi galengo chakambiriza chobadde ko ukitegera mm. simaibwe tugenda ku pumping abintu bina bantu batsigire chifana njitofu Uganda bweli olwali Uganda bizibu byere yi business testambula burungi ibintu tebitambula abantu bavu tugenda mu lockdown yolika asa meme tosala district ku den ugenda kola business nange najiti deda ushitegeye wabe chabade mpake kugulo ee abantu bonna mu balabe bifananye ku Facebook badda mu byalo Uganda eganye ngoda Kampala mu ngenda nyende ku umulo umulaji banda milolo 15 abantu bonna baagala kufuru magwanga tebainawe bayita Uchitegira, chetuli wakati echakalembeleze chiriwo jemiri mwe mirala mawanga amalala. Mm. Bonadda wano kugenda kubwa kadame Saudi, chichari chizibu. Mm. Tujja kusaba sente ogenda miri mwe mirala ngokolo wa waitress kirina na bichi mm. kati byebiriwo. Nebuli omwaso bolo bi affording. Gowe nanga tugenda kuto ina sente zogenda kuza miri mu mirala. Ngoli wano yagala vacation sima yode kubwa kadame. Mm. Sigala kumulimu kakane. Soke tulabe mbeira jetutuwala. Kuno mwaka kwa namu gufise. Toda Uganda. Nebye wesunga temuli kati. Adeka dikeba gali davana. Uganda buwe wajire kakati echuse nyo. Echuse nyo yo. Basaja bakambwe nyo wero diyo waja kukubomu gonobu akadama wono nyeje hukua. Bagenda bayo wale kumsalo nubu. Ushitegera. Hmm. Katyoze mu Uganda oyagala kujja Uganda simayi kudigi damu ne Uganda jozo kudigi damu teri aseka abantu banyivu nge chikuwesa nyo chijawa zawe no wachi aliwo muntu wa munya narabye abana babi wakanya bakubuza gwe ngaje oliye Kampala bichibi chimengaje muntu wa chifanya nze ndi president nakola mu nakola posti za muloka ya president muntu nze ndi president nakola mu nze ndi president nakola mu era nino kuboto bato nakola mu Nzo mtu kwe mpagiro kude Uganda yono. Uruwari ilu. Yes. Nse bulijera ndiwa mkubili zabana bade Uganda. Si nzaba hita. Yes. Mujetu lime, mujetu lunde. Neka tisaa weno obude ngabwe pole. Mm. Gwenzi kilizo kude Uganda yono. Yalibwa. Oweze za kapito goya gala. Oyomu. Ozimbi amayumba. Agaba pangisa. Babi. Aga gendo kuwa anga sende zikuweza au. Ocho. Oina business wajiko la detambula. Basatu. Oli redo kuyingire byobulimi. Bana. Ole mere duwa tochiadi ladala kuchieyo. Bebatano. Obalabi ya benjagaro kudawano. Bete kesawo na wana. Ya bubole mere duwa. Oli mkati gole. Ngoga matyo menye semu kono tochiadi na vya kole weru toli dayo. Gweda. Neba no mabia kujamu. Oinacho simbi ya Uganda. Mm. Choli liyako rubelela kumao.
Kuba olwaleero kufeiringa okudda ku kyeyo si kwagala kw'abantu. Measures amawanga ze gagenze gateekawo. Ojja kuyita ebyangu. Ojja kuyita ebyangu okujja wano nga buli Saudi gataddewo measures abaana kati basirowinza okugendayo. Odde wano tewalina ne chances ezisigala ku mulimu okukola. Abo bonna abogera yogera nti bichife tukoye okukola. Bwe batuuka wano era bajulira kuddayo wabweru. Olina kukola aba wano. Obeeko ky'obategeeza. Gwe obeera munnyo ratios oba rates abaana kwe baddira ne kwe bafulumira bali wabasinga obungi. Ati nkubuulira kino abaana abafuluma wano bungi obamanyi. Bayitirivu nnyo. Kyekyabuza n'abakazi mu ggwanga. Ne bakazi babuze mu ggwanga. Tubanoonyanga mpiso. Na utebo okwasa omukazi eruweru mala genda busoga. Kyakinoonyereza. Abaana bonna bagenze ku kyeyo. Gw'olyeyo oli bweru gw'olowooza nti banno be waleka eno bakyaliyo. Baafaaluka dda bali mawanga g'abalabu ojja kutuuka wano tebanywerawo. Tuzizza abaana bameka naye nga bwe batuuka wano amala wiiki emu. Nga tumuzzaako ababukaabi naye bw'atuuka n'akirialayizinga nti naye ddala ekituufu sirina kye ŋŋenda kukola mu Uganda. Bw'atuuka wano abanga takyasobola kukuŋŋanya mitwalo. Eno Uganda kati eyo kyanga ttanuulu. Tetukyalina n'obusuwa obw'enseko bwafa. Okitegeera tetusekeki misaawa kutandikira ku saawa emu oba osibye emitaafu. Tutumye embya tokyayinza kulinnya boda tokyayinza kuvuga mmotoka buli woda musirikale mbeera mbi. Zijide ku boda ssatu olwaleero. Yembeera gyendimu. Oyinza okutambula essaawa emu. Ate nsobola. Soka gyembeera y'abantu kuluma bujiji ng'odda Uganda kulya sente ngozi lyawa. Nsonga nkulu nyo gyo. Oyagala kudda wano bakubbe bakutte sente miliyoni kumi zokazi olinamu. Kana kasera mupozinge mumukole kano kadde ka byankula akulana buli yagende ebweru w'eggwanga. Okwegatta kwatamu kudda wano ku malala kulumya bayaye bijojja kubalumya ogwire buwerere munanga. Okay. Okitegedde? Ezonga besobezi president azinyonyodde ntukakasa mutegeddemu ekyokkola. Nzi wasomalero.